Dr. Kizza agamba nti abantu abaliko obulemu n'abakyala bakoze bulungi mu nteekateeka y'emyoga, kyokka kizudde nti waliwo abantu ababulankanya ssente zino nga balowooza nti za bwereere, ekintu kye batayinza kukkiriza. Kati ono alagidde ba RDC okukozesa eryanyi okubakwata bazikomyewo n'abalala basobole oziganyulwamu. Agamba za bwereere ate zino ssente si za bwereere. Emeri nsigo twagala tuzinvestinge mu business bwaffe obutono zisobole kutuwa amagoba. Naye mulimu abalala ate tebakola bulungi, esente zetwabawa endala tezatuuka ku bantu. Tujja kubanoonya abo batayeyambisiza sente zaffe bulungi. Nalese ngambye ba RDCs muno abantu abo tubanoonye. Ono era asabye bannamasaka okukomya okutabiikiriza ebyobufuzi mu nteekateeka za gavumenti ezigendereddwamu okujja abantu mu bwavu, wabula n'abakuutira okukolera awamu okusobola okweyimirizaawo ko n'okusitula ekitundu kyabwe. Wamuli politics, ebyobufuzi ebyo mubireke bweru y'enkulaakulana. Obudde bwe butuuka mubeereyo, naye tusooke tukole byenkulaakulana nga temuli bya politics. Mu ngeri y'emu aliko entanta gy'asibiridde abavubuka ebiseera byabwe eby'omu maaso bisobole okubeera ebitangaavu. Mulimu abavubuka abamu abataagala kukola. Bannange tufube nnyo kukola nga tukyali bavubuka. Naye bw'oba okyali muvubuka oba n'amaanyi, nsaba amaanyi ago tugeeyambise mukuleta sente mu nsawo zaffe. Abakulembeze baazi sako betwogeddeko nabo okuli abakimanya Kabonera Boda Boda Emyoga Sako n'Ennyendo Mukungwe Elected Leaders Emyoga Sako batendereza enteekateeka y'emyoga, gyebogeddeko nti yabawonya bubbanka obutono ko n'abawola sente abaali basusse okubanyagako ebintu byabwe mu lukujjukujju. Banka obwo kubanga obubbanka bubadde buyikiriza okutwala ebintu by'abantu, kakuwola emitwalo 10 bwebawo zireeta nga kongeramu amagoba ne kakola interest ey'amaanyi nnyo. Ate ekyokubiri bamanyina okwekweka nga mazoba wa ssente ne bakubira amasimu ne bagajjako ebbanga bwe liyita nga bajja basiba seŋŋenge ku poloti gye baba kututte. SPPC gyennyina gijja mu myoga era kati erangivuga. Ebintu byabwe ebyali byatwalibwa ba money lenders nga bagenze okwewola ne bawamba ebintu byabwe olw'obutasobola kusasula. Kugamba sente z'emyoga zituyambye nnyo tukulaakulanye, nze n'ompiki zange ziri bbiri. Abalala okuli abatunga ebyalaani abeegattira mu Ennyendo Mukungwe Tailors Emyoga Sako bagamba nti basobodde okulaakulanya bizinensi zaabwe ko n'okwetuusaako ebyalaani eby'omulembe ebyali ebirooto byabwe. Z'emyoga ziri multipurpose, zikola emirimu egiwerako. Kati nga kino kyendiko kikuba overlooko nikikuba baby loko nge situkyegomba nnyo kati kutwambula genda Kampala kukola ki. Tukoze biyitirivu wano buli oyagala kino mashini yakuba overlooko speed ogifunawo omweri mu kibuga. Kakande Joseph Godfrey ssentebe w'abatunga ebyalaanyi awanjagidde gavumenti okukendeeza ku bbeeyi y'amasannyalaze kubanga eri waggulu nnyo, ekintu ekikaluubiriza omulimu gwabwe, ko n'okusaba gavumenti okwagazisa bannayuganda ebintu ebikolebwa mu ggwanga okusinga okutwala ssente emitala w'amayanja. Fulumyengo y'ennyonjo ziti nga bw'oziraba tukozesa amasannyalaze, naye mashini okutandika kwekomola y'amasannyalaze, etunga finishing kugolola amasannyalaze unit ya bei. President nga bwe yaleeta enteekateeka ya Buy Uganda Build Uganda, atekiwo ku nteekateeka ku masannyalaze bannaye emiwendo gikeko. Nsaba government eyagazise bannansi ebintu byaffe, bannaye tukola kati ebintu ebiri ku mutindo.